Ya. Mpulidde ebigambo bingi. Mpulidde okuzaawa kungi. Mpulidde n'okuwakana kungi. Naye njagala byonna byonna bigwire mu ringi. Gravity. Njagala bwe nkukuba toddamu kunjogerako. Bono nkuba sijja kuddamu kukwogerako. Njagala tuyite mu mateeka. Tuyingire ringi oba ku Freedom City oba wa wonna wonna ebanasalawo. Ekyo tukimale nakyo kigwe. Bwe nkukuba toddamu kunjogerako. Bonkuba sijja kuddamu kukwogerako. Okitegeera? Ah.